gamba abana okugenda ku masomero ffenga aba media abantu abalaba ku social media tetugenda kati nze nkikubawo kati Pretty Nicole bwe tubaddeko okitegeera tetugenda kwata Pretty Nicole aye nze saagala nze sinze nzala Pretty Nicole simuyina ako kakwati okitegeera byakola byonna ku media nze tebinnuma okitegeera biyinza okunnumamu nti banenayo muganda wange naye si muganda wange oba asoma oba tasoma nze tebinkwatako tebikukwatako bazadde be abafamilia ye bebirina okukwatako tetugenda wano kakabana abantu tulabidde ku midiya omuntu agenda kujaga mmeze Habiba Namubiru naye ng'ebyaddala si ye Habiba Namubiru ng'ate amannya ge malala gye ninja kujja wano ngamba abantu banaye ndi side chiki ndi side chiki nga ndi mukazi mufumbo nina n'abaana Hey, mukazi mufumbo bazije wano nga mendi side chick nenga man independent woman nga even single I'm not even searching okitegeera so wano media temugenda kulabira wano bantu ku media mwe twefuule bazadde baabwe twefuule baganda baabwe give your opinion but don't force someone to do something kati abaana abatagala kusoma bazadde baabwe beekume kume byebyo bye baazaala omuzadde we abatasaagunjula mwana we nze Habibi bwe bagwe jeniamulabidde ku media togenda mugunjula